Olunaku olwaleero nkuleetedde omukolo ogw'okwanjula nga mwana mulenzi Dawira Namwajja omutuze w'ekyazanga Masaka ng'ayanjulwa munne Nusufa Nabuufu maka ga bakadde be Sebaggala Impala ku lw'entebe. Kye njagala okutegeeza nti omukolo gwabadde gwa ssanyu jjereere kubanga abaagalala bano buli kimu kyatambudde bulungi ng'era olaba okwagala kwennyini nga weekuli okwannamaddala. Abaagalala bano bwe bamaze okwanjula baakoze n'omukolo ogw'okuwoowa kale embaga yaabwe n'ebeera nga yatambudde bulungi. Ebyabwe byatandika bwe biti nga Namwajja ye yasooka okujja ku Bukedde TV. Amannya gange mpitibwa Namutebi Feeza, ndi wano ku lwa muganda wange bamuyita Namwajja Dawira. Ye ava kyazanga Masaka Rengo. Ayina emyaka 3 tuze wano nga tunoonya omubeezi. Ne mwataba musiraamu naye ngaali wiringi okusiramuka. Kati agambye ekisinga obukulu ayagala ku mukyala bakole obufumbo bazaale ki omwana kubanga tufungayo kwa emita yine emyaka 3. Ate oluvannyuma ne Nusufa Nabuufu yajja nga naye ekimuleese kwefunira mubeezi. Nzize wano ku lwa muganda wange Nusufa Nabuufu ng'azze kunoonya mubeezi. Ayagala omusajja wa myaka 25 paka ku 6. Ayina ekizibu kyakwerabira naye ng'ayogera. Si mukazi mubi, mukazi mulungi. Buli kimu kyonna asobola okukikola naye ekizibu kye kyakwerabira. Kyogamba byayagala obimanyi. Byayagala ayina bye yaŋŋambako ng'ebimu. Kyayagala omusajja nga musiraamu ng'ayina ku ddiini. Ayagala omusajja atali wangu owengo takuba. Ayagala omusajja nga munene si munene. Omusajja anaamufaako. Omusajja anaamulabirira. Ye tafuddeeyo ne w'ekibeera kyalo. Ekikulu nti omulabirira ekirala ayagala kumwanjula n'omuwa sembaga. Otambulire muwegazanye ekyapa ky'omutima gwange mpandi. Onoonya mubeezi? Onoonya mubeezi. Omubeezi gw'oyagala ayina kubeera ng'alabika atya? Musajja gw'oyagala? Naye eby'obufumbo obisobola n'obisobola bulungi? Yabisobola. Omusajja ogenda mmulabirira otya? Nja mmulabirira. Wetegese bulungi? Iye. Mbeera mukwano. Enteekateeka za Mukama nzibu. Kuba oluvannyuma ababiri bano basisinkana n'ekyaddirira kwe kwanjula kwe tulaba olunaku olwaleero. Weewaawo taata. Tuli bazzukulu ba Muteesasira. Naffe tuli bajjajja Gabunga. Ate bwe ntunula enzizira gye mbateereddewo? Ee taata. Erabika nga ejjetandise okwaka namusana. Alhamdulillah. Kuba ekusiima nze naawe. Ee taata. Twongere ogisereka. Weekyo ekyabo nakyo. Ee taata. Kino we kigambira mu mateeya 25:5. Mateeya 25:5. Nti naye awasa mugole. Ee taata. Bwe yalwayo. Ee taata. Abaaliyo ne abaako ne basumagira. Naye ffe tetusumagidde kati buli ali oluuyi olwo. Wansi muziro bano bennyina nze. Ee taata. Bantu bakulu tibakkirira ku mudigido gw'abaana. Twanirize bwe munaamala ate mbasoyisoyeka jojijoji w'ebibuuzo. Masha Allah. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh senga. Kisanyisa okubalaba basebo. Kale basenga. Era genyo basebo. Era genyo basebo. Siri ya mchaba basebo. Muji
Iyo. Alhamdulillah. Kubange ni nsonga siya kweka. Tata. Mwanyi naze nabagara. Ngabo chimanyi fe, tibazukuru ba mutesa sile mutesa sila. Sande ni sebe mwezo kusoka mjanu halimuno. Betu tula tuogele kusonga zafe zebutesa buta, sile zendono. Mbatenzi tuwala maso nga zile kaneba kuruwa nange. Nenega tuwako haba kuruwa mungabu wadaba. Mwanyi na zembani liza elane tubabu uzako nga betuli atetui za butani za nababu uzako. Mkumaliza njegato basi mwana mateo hawe. Echamba zimabana abu ulezi na abu wawo nebali mela kunyo. Bakinu mwana ulezi ya kule mbede mu. Awandu wabi gambo. Nemu minji vya ogete. Ayogete kuchami wabili. Ayogete kwa kumbezi wa kumugongo. Ayogete kayobia. Nemanya dale chama zimahita mwanyi nanze. Kwe kutuma mtuo wange kwe mbadena ya jaba mpitide. Chibuzo chiri nti. Abafe abagenya abo mubamanyi katono katono nyo naye mutoo wange yasinga okubamanya oli na muganda wa kusinga okubamanya iye randi naye wano oli akuli kumpyao iye tata awa bo wali iye tata mumbera akangu ako ye kube kumemwampulire kale tata mwanyi nazi iye tata ne bwemba denjagalo gamba bano baddeyo Ensonga oina chojimanyiko bano bagenyi bo obamanyi abo bagenyi bange mbamanyi Allah Zata pangi sanyuti nsasule imyezi. Nani tegedeje na kuzomezi uti habili mwenda. Wani ya kato kunda goyo. Ea wandika. Tata kesigo kwa. Ama sago. Kalaba buru hundi kati. Tato manyiwe tuwa wadewa no kumaule diye chibuli. Senga ya wadafu na uzu hao. Wabafuni na uzu hao chibuli tata. Nari maso zino nazile kao. Nega manti, abangereza batu gamba anti nsi ya rauli, neba na abawalimu. Mbolo ne mmosinkana. Ele dunia wezunze wete, kuna monsula. Ya ngamba, yalikawo na amazike kaa nana kuga teke huu. Tata, alhamdulillah, go sagari. Kakadi mwagi nazi. Alayi, alayi. N'ekyaddiridde abakulu kubawoowa mu bufumbo n'okukola embaga yaabwe eyawe baweesezza ekitiibwa. Mukadwa kutumiza mwalao Dawira na wesimide so nani Nusufa Nusufa na wesimide
Seyo mkade wafe Dawira okirizo kufumbiriganwa ne Nusufa nga we simidi. Seyo mkade wafe Dawira. Kabla atakabla mina ila kanta sanira ali. Mbubu watubu alina ya maulana ila kanta sanira ali. Abagala nabano ngabwe mbalabye bambi betaga obuyambi betaga okubwa budabuda okubulirirwa nebirala bingi kale nawe achanonya bobango oliyeyo togwa musubi kuba buli kimu kisoboka wekwate program abanoonya ujja kutuka ku buwanguzi ngabwe olaba ekkula lyabantu bonna ibatuseko onakolwa lero amanya nze Phillip Kaggwa tusinkana omulundi ogujja mubire bulungi mwira ba. Senga ya kwa San Nisipa. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku programu abanoonya bukoma kukwataganya n'abo abatalina baagalwa tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale.